Tare aino buyinza bungi minister ni ngamba minister aina ne mandate ya bantu yebale kubana yo ne chovola wakati nze ndi mukwano kula kati isonga ya cabinet shop nti baba lonze ne ti baina kibagenda kola byasiganga bibadde kubanga abategeria asigala oyo ababa lonze ani minister goga manti ya ono mchifoji ya genzi ya suti nzeyo kubonanga abamu kwa abu alika tekiziwe chitivu tibalu nda baba appointing authority bwe tunulida I've discovered tetunulida busobozi sure there are many factors batunulida kubanga singa wali busobozi singa ba deliveringa fiyovula tibaba londa nga they are no professionals mu department sezu ya watademu wano minister gado wale Jeno Katumba Wamala, Minister of Works. Omusubira okuba nti wagenze. Agenda okwata ku buli babbe ensente z'enguudo. Agenda okutuulira enguudo entambula yaazo n'engeri gye zikolebwamu. Ize Jeno tavanga maji ekyo kimanye. Ize Jeno tanava maji. Agenda tanavaamu. Minister of Works. Tusubire kuteererako kati mu nkola y'emirimu mu nguudo. Katumba ina nacho gift ng'omuntu ati ina ne favor mbantu kichanja ulongo omuntu ina nacho gift ati ina favor ye musirikale ate babakole chintu ati tuba muwagala mujuka yanga ati CDF ne kusaba police ngola bandi yayamba ko kufundraising police okufuna consent na kujize bila mayumba nini ba mujao mangu because yali akula kya kitufu ba mujao bokole kitufu ngaba kujao bokole kitufu ngaba kujao kwanga oina political landscape jobo zimba bakutia lwecho che kuvule gamba nti kati nokankuvule eno kambe tuje balonze balonze to serve the interest of the boss sure the interest of the boss nenda ne appointing authority abaya galo muyambe ko mukole akati yakwade kubuyinza yamo yabade kubuyinza ICT na bagamba omuchara naba koba yakola bulungi nga PRO mu police asobola okuba wano mu ICT ndoza nokwogera government ne kati kichagenda kuleta iye ngo omuntu kubanga bino biri mu kibundi collective responsibility enti mukolera wa mu team ojukirako atenga tole mukugumu echo social media byayita yita nga bagamba ofono ponde ngiri ja abado mwogezi a defending obulungi yandi jamu kifo kino ne byagenza okuchuka ngo ofono ponde yasigaddeyo yali omwogezi wa police kati ya minister wa ICT and as well mwogezi wa government anti ugambiti bali bade bale otu yingine kubanga ya bada following ebintu byabwe ni bali simu lala chiganti bakuwa ko bango serving the moment you want to serve mbuno la genyumbu okola nyo bakugobye kasoko lo bulungi ye bakugobye chovola Katumba Amala go tukugera ko mukwanu gwaffe kubanga nga simu nako buzi umsajjo na ye munna mukono munna yani bade mnachagwe ko yani bade akola bulungi nyo ngai mu